nkukubiriza okwekumira ku lutimbe gaggadde olwa Salam TV osobola okubeera updated ku byobulamu bwo ebituyamba ffenna. Teweerabira ku downloadinga Afromobile. Afromobile yakuleetedde ekipya gwe bwegula data ow'olukumi bw'ogula ka airtime ak'olukumi bakuweerako data GB ezo 5 bw'ogula ak'enkumi anti kakuyisa mu nnaku lumu kati akawiiki ka nkumi ezo bakuwa GB 10 nga programu zonna nziraba TV zonna zoyagala NBS sanyuka byonna n'omupiira ogulaba ogwa Uganda kuliko n'ekikomando kyennyini era badde ntera okweraliikirira tunalwanira tutya ate TV n'abalwadde ku reception maama ng'olina essimu yo oteeka wali ng'oli mu theatre kurunning ekola ng'esoma mashallah mwewetanire Afromobile 4,000 zokka ne bakuwa GB 10 gwe ng'olaba TV anti mubadde mugamba mbu tetulina data kati bakibakoledde gwe gula 10,000 zo wiiki ak'omwezi ka mutwalo mwezi mulamba nga bakuwa GB zo 10 ate mwattu TV ezimu ziseera TV ezimu ziseera subscription waazo omutwalo gumu kitundu ne bwe mba nina firimu nina Quran nina bikimu mashallah. Olwaleero tugenda kwogera ku sickle cell oba kye tuyita nalubiri. Obulwadde buno bangi nnyo bukyatulemye okutegeera naye leero twagala dokita atunnyonnyole sickle cell ki ekimuleeta omulwalo otya ani asobola okulwala sickle cell. Sickle cell bamujjanjaba batya awo wennyini bwe tugenda okutandikira. Sickle cell omuntu bw'ayogera ku sickle cell aba ategeeza ki? Neyanziza nnyo Mariam n'aba Salam TV n'abatulaba mwenna. Sickle cell bigambo bya luzungu bibiri bigatte. Ffe mu Luganda tuyita nalubiri. Nalubiri. Naye mu luzungu sickle bwe twali tukula ewaffe eyo twalundanga ku nte waliwo akantu ke twakozesanga okusala omuddo. Mu Lusoga twakayitanga kayuuya Abaganda simanyi we bakayita oba kalinga lupendezo bwe naye nga kagamba ka half moon wekati kagamba kali sickle shaped owe waffe bwe kufa bakayita najjulo naye akantu ako kalinga eddobo bwekati kali menjola munda muno osika kasike bwo omuddo gw'ente era kalinga olusolo byo lwateeka olwasalanga endagala nga keweta bwekati kakati cell bwe butafaali obukuuma muki obuzimba omubiri kakati sickle cell kigambo kinnyonnyola shape ey'obutafaali buno bubeera mu musaayi nti obulwadde buyitibwa sickle cell kubanga obutafaali obwo buba bukyusiza shape oba ekikula kyabwo ne bufaanagana akantu ako ng'omwezi gw'Abasiraamu akabonero k'Abasiraamu bwe kati exactly. So omusaayi gw'omuntu normally guyina blood cells oba ekyo kye tulaba ekimyufu ekitambulira mu musaayi ekiriisa ekyo kitambulira mu butafaali ze tuyita cells mu luzungu. Kakati obutafaali obwo buyina kuba donut shaped buli nomo okugamba obulamu obulungi bubeera nga donut w'ogiraba donut ezo ze mugula ku exactly ezirimu ekituli era naye ebanga erimu ekituli wakuba yo tebeeramu kituli wakati naye ebeera yeewumbye side ne side bweti shape kye tuyita biconcave naye ngeri donut shaped eyo eseera eri nomo. Eseera eyo yakolebwa mu shape eyo kubanga eyanguyirwa nnyo okuyita mu musuwa ne yeetoolwa nejja mu liiso neddayo negenda mu mawuggwe nekkirira kugamba neetambuza oxygen kugamba okusinziira nga bw'eba etumiddwa n'omutima guno okukola ki ogupampinga. So bw'ekyusa shape neefaanana kali akabonero k'omwezi gw'Abasiraamu ako ka sickle shaped yensonga lwaki bagiyita sickle cells. Obulwadde obwo ye kugamba it's the most common genetic disorder in sub-Saharan Africa. Ye kugamba ye genetic disorder esinga okuba nti ebunye buli wamu mu sub-Saharan Africa. Bwe tugamba genetic disorder tutegeeza obulwadde obujja olw'endaga butonde mu kikula kyo wali ng'otondebwa ku taata ne maama. Obulwadde obwo wobukola ki wobujja kitegeeza nti bakuzaala nabwo tebukwata bukwasi tebabusiiga. Kati nze bwenkulira anasirwala sickle cell. Nedda tolwala sickle cells aba kitegeerekeka. Nawe kitena wennyini awo tukone ku nsonga ya stigma. Abantu bakagamba abantu abamu naddala abaana mu masomero eyo batya bannaabwe abalina obulwadde bwa sickle cell kuba balaba buli kiseera tebava mu ddwaliro buli ssaawa naye nga tasobola kusiiga bulwadde buno ng'omuliraanye oba nga musharinze ekintu ba ekikopo like that. But obulwadde buno bukugamba bufunibwa as genetically nti
omukyala n'omwami bwe beegatta nga bagenda kuzaala omwana gamba genes za taata n'eza maama bwe zisisinkana nga zirina ka defect ako akaleeta obulwadde bwa sickle cells, omuntu agenda okuzaalibwa ng'obutafaali bwe tebuli mu normal shape, obusinga bubeera nga buyina ekika kya hemoglobin gwe tuyita sickle hemoglobin oba hemoglobin S, nga tebuyina normal hemoglobin oba gwe bayita hemoglobin A, oba kitegereka. N'olwekyo obulwadde bwa sickle cell bwe butyo bukola ki? Bwe butyo bufaanana. Mpozi kye tuyinza okwongerako katono nnyo okugendako mu deep mu science katono nti genetics aba genes z'omuntu oba endagabutonde y'omuntu nga tugenda ozaala omwana, taata acontributingako ebitundu 5 ne maama acontributing ebitundu ameka 5 okuweza 10. Kaakati waliwo trait eya sickle cell. Trait kalinga ogamba nti tugezese ku bisolo. Embuzi ensajja ng'eyina ebbala esobola okuzaala omwana ng'ayina ki? Ebbala. Oba kitegereka. N'embuzi enkazi bwebanga bayakala bweti esobola okuzaala omwana ng'ayina kkala eyo bwekola ki? Kitegeeza nti mu bundaga butonde yaayo eyo kkala mweri nga print, so bwe zikwatagana wali zisobola ozaala omwana ng'alimu ebyeru n'ebiddugavu singa ensajja eba njeru ng'enkazi nzirugavu. Bwe basharing asobola okuzaala embuzi ey'ebitanga ng'erimu byeru ebirala biddugavu. Tutunulire eri nnomo ebeera efaanana etya? Embuzi eri nnomo tetujjaga tugambe nti kubanga oyogedde ku S. Kakati mu bantu mu normal state omuntu ali nnomo abeera ki? Science oyo ali deep a bit, simanyi oba bannaffe banamutegeera naye katukikoneko nti hemoglobin ayina kuba wa A, type A. Structure ya hemoglobin. Both in men and women. Exactly. AA. Hemoglobin HbA. Kakati omuntu bw'aba ayina hemoglobin ekika kya hemoglobin ekisobola okuleeta obulwadde bwa sickle cell gwe tuyita carrier, nga si mulwadde wa sickle cell wabula ayina akantu akaleeta sickle cell. Oba kitegerekeka? Oyo abeera ne half ya A ne half ya S. Oba kitegerekeka? Abeera AS. Kakati ne wabeerawo ono ng'alina obulwadde bwa sickle cells, oyo abeera na hemoglobin S sickler, abeera ne hemoglobin S completely. Oba kitegerekeka? So tuzaala ddi omwana alina obulwadde bwa sickle cell nti taata ayina ne maama bateeka okuba nga bakkaaliya ba sickle cell nga bali bonna AS. Bwe beegatta babeera n'emikisa, omukisa gumu okuzaala omwana ali nnomo AA, omukisa guba gumu. Emikisa ebiri okuzaala omwana nga carrier ng'ayina AS abaana babiri. Oba kitegerekeka? Chances kubanga genetics atambulira ku chances, it's a random thing. Kakati bwe tugezaako okudrawinga probability tree eya genetic makeup oyo, taata ali carrier ne maama ali carrier. Bwe beegatta nga bagenda ozaala omwana balina omukisa gumu okuzaala omwana omulamu ali nnomo. Yes, si carrier ate si mulwadde. Balina emikisa ebiri okuzaala omwana nga carrier. Oba kitegerekeka? Katulina emikisa ebiri. Kakati okuzaala omwana omulwadde nagwo omukisa guli gutya? Gumu. So kitegeeza nti babanga abagenze mu kisero okulondamu emiyembe. Oba ntegerekeka? Omuyembe ogumu mulamu nnyo teguyinaako kizibu kyonna. Emiyembe ebiri awamu wavundu awalala waki? Walamu. Omuyembe omulala completely muvundu. Kakati oyingizaamu omukono okulondamu nga tomanyi kyokola ki? Kyojjamu kyekugaa nti it's a probability exactly kabanga kalulu. Kakati Mukama gyakusindika oba genetics gyakusindise gy'okwasa. Kitegeeza nti omuntu carrier ne carrier basobola ozaala omwana omuki? Omulamu. Era carrier ne carrier basobola ozaala abaana ababiri nga ba carriers. Ate basobola okuzaala omwana nga muki? Nga mulwadde. Oba kitegerekeka? Kakati ekyo kirina wekitusindika ewalala. Kitusindika mu genetic counseling eri abantu abagenda okufumbiriganwa. Tekyandibadde kirungi mu mbeera y'okutangira obulwadde bwa sickle cells. Tekyandibadde kirungi carrier ne carrier kola ki? Kufumbiriganwa. Bino bye twesanga ku street ne twekwana ne tugenda ewaka tuzaale abaana. Si kye kituufu. Kyovula Obusiraamu tebukikkiriza nti balina okubayisa mu process. Ne babatuuka n'okuba screeninga genetically tulabe omuntu ono ayimiridde atya, tetuzaale abaana abanaabeera obulwadde ate bafuukire burden ali abafumbo bano abaki
abapya oli awo maaso awo tujja kwongera kikoneko ensonga eyo naye ng'obulwadde bwa sikosero kye kifaananyi ekyo Mariam. Omulabe waffe omulungi ali ku Salam TV leero twayogedde ku bulwadde bwe tuyita nalubiri. Obulwadde buno tutera okulaba bambi buyisa bubi abaana naddala nga tofunye guidance ntuufu tofunye kulabirirwa okutuufu naye njagala kugamba gwe ali eyandaba omwana we asobola okuwangaala ate n'ayazaala n'okuzaala ng'alina obulwadde buno tutunuulire obubonero omuntu bw'asobola okulabirako n'agamba omwana wange ono nga omuzadde nze seekebeza oba nazaala nga seekebeza na munnange bulubonero ki bwe nsobola okulabirako omwana wange ono neŋŋamba waayi nandibanga omwana wange alina obulwadde buno obwa sickle cell? Well, mpozi oleese ekibuuzo ekikulu nnyo mu baana bano kankusigireko ekifaananyi katono nnyo. Obulwadde bwa sickle cell wano mu Uganda highest prevalence eri mu northern Uganda. Okay. Era I think it stands at around 18%, 18.2 something percent. Then region yeddako it's the eastern region. Soga, Mbale and all those places. That's followed by central region and maybe the western side. Bayina percentage entono. Ebitundu ebyo bwe mbisomye mu order yaabyo n'omusujja gw'ensiri gye gukola ki gye gusinga obungi aba ntegeerekeka. Buli region erina nno ebigitawaanya. Exactly. Naye obulwadde bwa sickle cell ne malaria mwattu balongo in terms of prevalence. Awali prevalence ya malaria omungi ne sickle cell prevalence eba waggulu. Ekyo scientifically tulina engeri gye tugezaako okukinyonyola. Waliwo theories ezijja za evolution. Babayita ababikola ebyo bana aba statistics. Abaliwo aba biomedical aba biostatisticians beba bibala ebyo naye malaria ne sickle cell baki balongo. Kakati mu evolution waliwo bakinyonyola kugamba lwaki obulwadde bwa nalubiri bungi nnyo mu bitundu awali omusujja gw'ensiri omuki omungi. Naye fast forward abaana yo group esinga okukosebwa ennyo obulwadde bwa nalubiri. Kubanga nga bwe tugaye nti bakuzaala nabo buki buzaale tobufuna ng'omaze kuzaalibwa nedda bakuzaala oli mulwadde waki wa sickle cell. Kakati emyezi 3 egisooka oyinza obutalaba bubonero mu mwana wo. 3 months. Aba kitegeerekeka. Emyezi 3 egisooka oyinza obutalaba bubonero mu mwana wo kubanga omwana bw'aba yakazaalibwa bweppa ekika kya hemoglobin gwabeera naye mu lubuto amutwaliriza ebbanga kumpi lya myezi emeka ya myezi 3 gwe tuyita fetal hemoglobin. Ye tabeera tugamba talumbibwa takwatagana na genetics oli wa sickle cells. Naye omubiri gwe guba gutandise okukola cells ze kati zagenda okuwangaala nazo. Awo wotandikira okulaba nti gutandise okukola cells zirina shape etali ki etali normal. Oluvannyuma lw'emyezi ng'esatu kakati oyinza okugaa nti omwana wange myezi 6 emabega abadde bulungi oba myezi 3 emabega abadde bulungi naye kirabika baamuloze buki bulozi ng'otandise okulaba obubonero buno wammanga omwana teyeeyongerako kiro alya ayonka biki naye kiro tezikola ki tezeeyongerako kitwandise failure to thrive. Era bwe bagenda bakulirira paka mu kubukulu eno ebintu bya nutrition bibatawaanya nnyo. Ekyokubiri they are ever sick tebava muki mu ddwaliro bagamba alwala bwaddiŋŋana oba kitegeerekeka. Kakati alwala bwaddiŋŋana naye buli lwagenda era mu ddwaliro ebiseera ebisinga bakuga nti naye omwana ono talina musaayi. Kitegeerekeka omwana ono talina musaayi. Omuzadde ali eyo nga bw'ogenda mu ddwaliro bakuga nti omwana ono talina musaayi omwana ono talina musaayi. Buli lw'ogendayo kye bakugamba twala obuvunaanyizibwa obugambe ku musawo wo nti omwana ono mbadde nsaba bamukebereko kuki ku sickle cells oba naawe kitwale nga kyabuvunaanyizibwa. You can walk into any lab ne bakukebera sickle cells. Nowadays program eyo eri mu malwaliro ga government agasinga. Screening is very free. So tekikukugira kugamba kugaana kugenda ku seeking help eyo. Nti bw'obanga olaba omwana wo agwamu omusaayi alwala genda bakukebera obulwadde bwa sickle cells. Kakati obubonero obulala bafunaafuna omusujja okwokya balumizibwa ayinza okutandikaawo n'akaaba nga tomanyi kikola ki kimukaabya n'akaaba nnyo naye kiva ku kyekyo ekyokukaaba nti obucells buno bwe tugambye bulina abnormal shape gye bukoma okutravasinga mu misuwa wano nga shape yaabwo si nnungi
bwerookinga ne bwekwata ne buzibikira omusuwa. Oba kitegerekeka nti omuwaato ogwandibadde gutambula bulungi kubanga buli buseero bwe nagambye buli biconcave donut shaped buli nomo buyitamu bulungi ne bweweta bulungi kagamba the process of diapedesis is very simple. Naye sickle cell shaped cells bwe zituuka okuyita mu misuwa awo zeekwata n'ekikula kyazo engeri gye kiri nti teziri nomo zigenda kagamba zirina sticky knobs zigenda zeekwata ku zinne waazo kati ne zizibikira emisuwa. Buli wezibikira emisuwa tugeze ogusupplying omusaayi mu ggumba ng'obulimi butandikira mu kugulu wano ng'omwana akaaba nnyonnyonnyo oba we buzibikira obusuwa obugenda mu kifuba ng'afuna pneumonia akolola afunye omusujjanyi kagamba tassa kye tuyita Churchill syndrome. Bwe bafuna sometimes cells ezo by the way ziri fragile, very fragile, zimenyeka mangu. Cells ez'omuntu alina omuziwangala ennaku 10 mwaga naye cells eziri sickled anytime ekola ki erupturinga kuba ka membrane kaayo akabubi kaayo kaba kaluwewere n'olwekyo anytime breaking down ensonga lwaki omusaayi guba gwamu buli saawa. Kakati obubonero obwo bwe bumu ku bubonero obw'obulwadde obwa sickle cells naye engeri omubiri gwabwe gye gubeera overworked oyinza okusanga abazadde abali eyo nga atutte ekiseera omwana amulaba tamanyi kimutawaanya. Oyinza okwetegereza ku bubonero buno wammanga nti omusaayi gw'omwana ono buli we guggwamu ennyo omubiri gukola nnyo okugezaako okuzzaawo ki cells ezo. Kakati gurecruiting amagumba agatayina kukola primary role eyo gasobole okuyambako mu process nga bw'ogamba nti bannange ekizibu kizze omuto n'omukulu abeeko wakola ki wakwata. Kakati ogenda okwesanga amagumba g'omu face wano ga participating in process ya blood formation nga ogenda okwesanga nga face wano egaziyemukko gye tuyita frontal bossing nti omuto guno oyinza okulaba eggumba ly'omwana wano nga yali bulungi nga wakamuzaala naye ogenda okulaba nga wano face ewanvuyemukko oba nga mu matama wano afunye kugamba nga amatama gano kuliko amagumba agakola amatama wano nga gali prominent nnyo. Bazita collarbones? Tuzita zygomatic bones zino ezikola yes oba gye bayita cheekbone. Yes. Nga zigira ne zikola ki ne zigaziwamuko okusingako bwe zandibadde. Kakati obwemu kubonero bwoyinza okulabirako n'amaaso obutali buli bwogamba nti bulwadde so siga nti buli alina frontal bossing oba prominent zygomatic bones alina obulwadde bwa sickle cells. So bwemu kubonero bwoyinza okulabirako omwana wo nti alina obulwadde bwaki obulwadde bwa sickle cells. N'olwekyo tubwegendereze omwana olaba alwala agwamu nnyo omusaayi. Kakati akabonero akasembayo era ensonga lwaki nkasembezaayo ke kabonero okumyuka okugamba bamuyita kamuli mu Luganda naye amaaso gafuuka ga yero. Kitegerekeka amaaso gafuuka ga yero nti olw'ensonga nti cells z'omwana ono engeri gye zibeera broken down at a very high rate kwamba omusaayi gwe gumenyekamenyeka buli ssaawa teguwangaala nnaku 12 ekibumba kye kibeera kizitoowereddwa mu kusengejja akamuli ako. Yensonga lwaki amaaso g'omwana wo gayinza okufuuka ga yero so sigamba nti ate waliwo ensonga endala oba yalwadde enkaka wandirowoozezzaako ne ku bulwadde bwaki obwa sickle cells oba kitegerekeka. Nabwe kityo mu bubonero obumu singa olaba obubonero obufaanana bwe butyo nga mu famire yammwe waliyo ku balina sickle cells, if there is a family background of sickle cells, take extra caution. Kugamba yongerako ku caution gye wandibadde naye wano. Bw'oba obadde osuspectinga 5 yingira mu 7 nti zijjukira omwana wa muganda wange yalinako ku sickle cells oba omwana wa senga oba senga wange bwe bityo osobole okubeera nti okugamba otakinga extra caution mu kukebera omwana wo okumanya oba alina obulwadde bwa sickle cells oba nedda. Weebale ddala omulabe waffe omulungi ali ku Salam TV. Leero olwaleero twayogedde ku nnalubiri oba kye tuyita sickle cell mu Luzungu. Sijja baluyisaawo dokita akatubulire obubonero buno mbulabye tukebera tutya oyogeddeko mu kukebera naye tukebera tutya sickle cell. Kakati okukebera sickle cells kwa mirundi ebiri. Waliwo test eri rapid kugamba yamanguko babuyita bu strip si aka strip naye yamanguko bateeka omusaayi ogwo balina kagamba ka liquid ke baguteekamu ne gwesengejja
ne balabirako oba oyina sikosel oba tokola ki toyina oba kitegerekeka sibya waka si home test it's not a home test. You cannot test sickle cells from home. Omanyi lwaki nkubuuziza bagambye abantu twetanidde nnyo okukebera okwejjanjabire waka and people are getting wrong results. Exactly. So you cannot test sickle cells at home at the moment. I have not heard of that test. Yes, but tests ezimanyikiddwa ogenda mu ddwaliro ne bakuggyako omusaayi ne basooka balina kalikwidi ke baguteekamu ne bagamba nti ono ali nnomo ono carrier ono mulwadde. Okitegerekeka eyo test esookerwako ye yeddaala erikola ki erisooka nti you can walk in most of the places that do preliminary tests they can do that. Kakati test ey'okubiri waliwo gye bayita HB electrophoresis. Bakwata kugamba omusaayi gwe baguteeka mu kyuma ne kigumulisa ekyuma ne kimulisa mu musaayi ogwo okusobola okulaba hemoglobin ki gw'olina. Oli gwe twayogeddeko oyina type ya hemoglobin ki. Bwe basanga nga oyina hemoglobin S emirundi ebiri nga tuga nti ono mulwadde ono si mulwadde. Oba kitegerekeka. Kakati yenkebera ya sickle cells naye nga tetunavaawo awo. Sickle cells mu malwaliro ga gavumenti agasinga okukebera okwo gye kuli ate kwa bwereere. Results erisi zirwawo kubanga laboratory eri certified eri emu. National laboratories eri ebutabika. Nolwekyo samples zonna bazicollectinga nationally bazitwala butabika. Ne bwe tugikujjako ku family clinic era tugitwala butabika. Nolwekyo twettanira okukebera gye kuli ate kwa bwereere si kwa kusasulira. Okujjako ng'oyagadde osasula oyinza okugenda mu private centers, but if not that, please go and check yourselves or your children for sickle cells. Kangendeko mbulango bwa bakama bange naye teweerabira Afromobile data ne airtime ojja kuba olaba TV yo. Kangendeko mbulango tovaako. Eno ye Salam TV. Kampala is facing a waste crisis. Floods, pollution, disease. The signs are everywhere. But this is our chance to act. Join the conversation that could shape our city's future. The Uganda Environment Forum 2025, live on NBS TV, September 5th, under the theme, Tackling Kampala's Waste Management Challenge. Don't miss this powerful dialogue. Key voices, bold decisions, real change. Be part of it. Be the difference. One by one makes a bando. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media, together we will shape the future. Okulinyisa omutindo gwa Afromobile. Eno yengeri joyinza okuzza obujja omutindo gwa Afromobile yo. Funa app ya Afromobile okuva ku mukutu gwa Google Store oba App Store oba ku mutimbagano gwa www.afromobile.com. Londako forgotten password. Tekamu account yo eya Afromobile ozebujja pin code yo. Ojja kufuna obubaka ku email yo okuli ne code empya. Bw'oteekamu code eyo olwo pin yo empya ekkirizibwe. Afromobile, emboozi za Africa ezannamaddala. Amanya gange nze Mugerwa John Bulega mbeera wa Anthony Mukono wano mu kifo kyennyini w'empangulidde pikipiki eno. Kaakati bakama bange engeri gye mpanguddemu pikipiki eno bakama baffe ab'MTN bazze ne promotion eno eya Kola Tune era mbadde ndi mu kulya kamere ne ŋŋamba kangezesa omukisa gwange nempita kiyambi wa MTN nannyambako nanteerako nusu 10 ku akaunti yange eya MTN ya layini yange
n'angulira akakola tune angulidde kanneeyanziza nangamba aguze kashiba era bw'amaze okungulira akakola tune akakashiba ne bakwata ennamba ne bagitaba mu bululu bwe ntyo MTN olw'okuba nti mbadde muwanguzi bwempangulidde mu kunyeenya n'empita mu kalulu bwentyo n'empita mu bakama bange era nga neeyanziza nnyo neeyanzege ddala MTN oye MTN kya ddala ebya MTN bya ddala ensi eraba enjuba ekyayaka piki ndikutte misana neeyanziza nnyo ddala abe MTN. Better steady, be better. Initially, they started by threatening to block my line. They said that if I didn't give them my PIN and share information about my line, they were going to have it blocked. The other thing they do is when they send the message, it doesn't come with a mobile money identification. It comes with a different person's number. And also you can always call the mobile money services just to make sure better steady, be better. In partnership with Uganda Communications Commission and NBS. Eno ye Salam TV. Kulikayo mukumuloko cha Salam TV otimbo olw'emirembe oli ku program yo enganzi ekwirako ku bulamu naye tugamba avoid self medication bino ebyokwekeberera ewaka oluusi mukola ensobi abantu balina omuze bubbafa bubeera mu nsawo biki naye ebintu ebyo mu byewale bw'oba toyina bumanyirivu bumala weewale okwefuula omusawo abantu bano basoma era babeera n'ebbanga ddene nga beetegereza ebintu ebikwata ku bulamu. Tugende ku ndabirira y'omuntu oba kye twandiyise home care y'omuntu alina sickle cell. Well, mbadde nsaba ompa omukisa guno njogereko ku kano katono nnyo tekali ku topiki ya leero. Mu mwezi guno mu byobulamu tuli mu PPH Awareness Month. PPH ye postpartum hemorrhage, okubulidinga kw'omukyala nga amaze okuzaala. N'olwekyo bannange tubakubiriza abakyala batwale bazaalire mu bifo ebituufu, bakyala mbatwale banywe eddagala, balaba omukyala nga bleedinga ali lubuto oba amaze okuzaala niwo oba wazeeye waka. Wanga tulina primary PPH ne secondary PPH. Oyinza okubleedingira mu ddwaliro oba okubleedingira ewaka ng'okoze ki? Ng'ozzeeyo kye kimu kukisinza okututako abakyala baffe nga bagenza okuzaala. N'olwekyo tukyegendereze ennyo abakyala mu mira obukerenda bw'omusaayi kubanga kikuyambako wali mu kaseera kali bwe bubaka obwo mbategeeza tubeere nga tukendeeza emiwendo gy'abakyala abafiira mu ssanya. August is a PPH Awareness Month. Kekalangako kembadde mpisawo mukama wange nsubire ne bakama abo tekijja kubayisa bubi. Kakati endabirira y'omuntu alina sickle cells. Omwana omuzudde alina sickle cells. Ekisookera ddala waliwo sickle cell treatment centers on most of the regional referrals balina sickle cell clinics. Era fuba okulaba ng'omwana wo alina clinic ya sickle cell gy'akola ki? Gya attendinga. Alina omusawo gw'alaba ku ddwaliro eddene mu clinic ya sickle cell obeera abo abalwadde ba sickle cells bokka. Yendabirira gyenyiza okugamba esookera ddala get linkage to care. Ensonga ey'okubiri awaka tulabirira tutya omuntu ono. Omuntu wa sickle cell mu kuyisa mu bwangu ennyo mukuume ng'ali pain free. Buli waafunamu obulumi bw'ati manya nti waliwo ekitali kiki kituufu. Beera ng'olina information okuva eri omusawo wo okumanya omuntu wange mu maintaininga atya nga talina bulumi. Kitegeerekeka. Ensonga ey'okubiri eyinza okukutangira n'obulumi kwe kumumaintaininga ng'alya bulungi ate ng'anywa ekimala. Well hydrated and well nourished. Abantu basikose otobalwa n'ebicupa by'amazzi bino Exactly. ne ORS. Kitwale nti obuugi bwo bukutte bukwafu. Bw'ogira bw'oti bw'oyongeramu ku tuzzi bukola ki? Buta. Nga we nkugambye nti omusaayi gwa mulwadde omuntu alina sickle cells gwekwata. Kakati gy'okoma okurehydratinga gy'okoma okukendeeza ku mikisa gya sequestration ya cells zino. Nti kitegeeza osobola okubeerawo akaseera kawanvu nga toyingidde mu crisis yonna. Osobola okubeerawo emyezi gy'omukaaga nga tofunye crisis yonna ekutwala mu ddwaliro. If you keep yourself well hydrated and well nourished, mulye bulungi ate mukipinge nga munywa nnyo ekimala. Ebyetaagisa okunywa, munywe ebyetaagisa okunywa era munywe ekimala
omulwadde wa sikosero yenna atulaba wano ku Salam TV nnyo ekimala ate erya bulungi ojja kutwala akaseera nga tugenzegenze muki mu ddwaliro yendabirira ey'okubiri. Endabirira ey'okusatu yes bw'oba osazeewo naddala ffe abalina abaana abato nga bamuzudde nti alina obulwadde bwa sikosero tomugaana kuzannya na banne baleke bazannye munnange nno abazadde babakugira tozannya sikosero bannange tugira kino kugamba over restrict them it is not good tubaleke beetabe mu bannaabwe kubanga kino buli gyokoma okuba restrictinga kibaleetera stigma ate mwattu ekisinga okubakosa abana abalwadde ba sickle cells ekimu ye stigma abantu baba stigmatizinga ojja kunsiga obulwadde naki n'olwekyo tugezeeko okukola nti tubakuma tubaleke bazannye ne bannaabwe omugaso gwaffe guliwa tomuleka kuzannya nnyo kiyitiridde oba bw'aba azannye mwetegereze olabe nti taluuzinze mazzi nnyo oba bw'aba aluuzinze azaawo ekyo kyakoze eki kyaluuzinze aleme kugenda nnyo mu fatigue ekisembayo mu ndabirira kwe kusomesa n'okukansolinga abalwadde abalina sickle cells n'abazadde abalina abaana abalina sickle cells kuba tubayita mu kugezesebwa kw'amaanyi kubanga tebava mu ddwaliro all the time almost every after 2 days 3 days baddayo mu ddwaliro over and over again baspendinga sente nyingi bafiirwa obudde ku mirimu bafiirwa obudde obw'okulabirira amaka naki obudde bwonna n'abo investinga mu mwana so kikulu nnyo okusomesa abantu abo n'okubakansolinga n'okubabudaabuda bannange tetugoba balwadde ba sickle cell tetubayisa bubi mu community tubabudeebude kubanga kiyamba nnyo mu ndabirira yaabwe era oba oli awo kicontributing ebitundu almost 5 ku buli 100 kubanga si bulwadde bwagenda kumira ddagala nca nti bugende agenda kubeera nabwo ekiseera kye kyonna nolwekyo singa abeera ne support eno psychological support or psychosocial support emuyambako nnyo mu kufuba okulaba nti ayita mu mbeera eno bulungi nnyo ate n'aba nga talina nnyo bimutawaanya basically yendabirira eyo ey'abalwadde ba sickle cells. Okay. Webale nnyo webalire ddala tudde ku treatment kati anti munaye obudde bubeerawo kati tulabye endabirira kati tujjanjabye tutya ekisookera ddala ndowooza actually treatment ndowooza tujogeddeko neyo yennyini kubanga exactly wanga toyina ddagala lyogenda kumira nti ligenda kujjawo obulwadde bwaki obwa sickle cells wabula bwe tuba ku treatment generally omuntu ampuliriza oba atulaba byalina okumanya ekisooka omulwadde wobeera n'eddwaliro ly'omwataakingako kubanga bagenda bamonitoringa okulaba engeri gyafunamu attacks zino era crisis kyetera okumutawaanya kubanga muzimu ku complications ez'obulwadde bwa sickle cell oba obubi obutera okuva mu bulwadde bwa sickle cells kwe kubeera nti bwe buzibikira emisuwa busobola okuziba omusuwa ogugenda ku nsigo ensigo ne tugifiirwa busobola okuziba omusuwa ogugenda ku bwongo omwana n'afuna stroke ng'akyali muto n'afuna stroke n'asanyalala ng'omuntu omukulu be mutera okulaba abakadde abo ekitegerekeka n'olwekyo bw'omwataakinga ku ddwaliro babeera bamonitoringa every certain period of time ne bamuwa eddagala erimutangira okufuna omusujja gw'ensiri ne bamuwa eddagala eriboostinga omusaayi gwe kubanga omusaayi gwe gumenyeka mangu n'olwekyo bamuwa eddagala erizaawo ki omusaayi guno era bamuwa eddagala waliwo eddagala eriyambako lyetuyita hydroxyurea simanyi wenyeza kulinnyonnyola mu Luganda naye liyamba nnyo ku balwadde ba sickle cell naddala abafuna recurrent crisis nti bwe bamutandisa hydroxyurea ono amuyambako okulwisaawo ebbanga lyandifunye eki episodes zino kubanga aimprovingako oxygenation ya cells ze ne zibeera nga tezifa mangu basically enzijanjaba ya sickle cell bwetyo bweri terina nnyo magical awo naye nga bwegambye hydration nutrition counseling n'okubeera nti balina psychosocial support n'okubeera nti kugamba kye bayitamu balaba nti balina ababayambako basically that kyekikugamba kyekituyamba okujjanjaba obulwadde bwa sickle cells. Twewaza tutya obutafuna sickle cell watugambye obutafumbirigana kyekimu ku byo ekyenzijukira we twatandikidde naye twewaze tutya sickle cell watulaba nzikiriza njogereko kana akantu katono waliwo DJ omu eyafudde ewaffe ebusoga eyo oidi ndi musoga muna era programu eno by the way nja kusaba ogidedicatingira abantu baife ab'ebusoga tubagala nnyo yes nti omushekhe we yabadde ayogera ku kazindaalo yagambye nti aye bana ba dokita baife ab'amaanyi betulina mu Uganda muno timusoboire kulwanyisa kawuka ka sickle cell kano kakole ki kaveewo so njagala otwala omukisa guno okumuyira mu muzeeyi nti mbe muzeeyi tugezizaako okukendeeza sickle cells we have tried our best akawuka tiikawuka obulwaire bwa sickle cell tiikawuka obulwaire bwa buzaaliranwe bakuzaala nabo engeri yokka gy'oyinza obutangira okukukwata oba amini okugamba okubeera mu lineage yo genda bakuscreening nga tonnafuna mwami oba mukyala
omanyi oli carrier oba nedda, know your sickle cell status. Neyo omukyala wo gimanye, know your wife's sickle cell status. Awulwe musobola okupredictinga nti kakati ffe sickle cell mu family yaffe lufumo. Era yengeri yokka gye tusobola okukendeeza okuzaala ba carriers butasisinkanya carrier na carrier. Oba kitegerekeka. Nolwekyo awo tujja kukendeereza ddala obulwadde bwa sickle cell. Kubanga mu Uganda almost sickle cell ali almost to 2% in the whole population. But the carrier levels almost go up to 20%. Okitegeera almost 20% ku milioni 4 milioni 8 bonna ba carrier. Milioni. Bonna ku milioni 40 million Ugandans plus. Ogenda okusanga 20% ba carriers, that is about 8 million people in Uganda. Engeri gye tutangiramu obulwadde bwa sickle cell, go for genetic counseling. Dear new couples, go for genetic counseling and get counseled, get tested, know your sickle cell status. That is the only way you can guarantee that you're going to have sickle cell free babies and you're going to have, give them a good time, because nabo tebayita mu kintu kagamba kye bayitamu si kyangu. Kati omukisa ogulina kati okutangira family yo okuyingira mu obulwadde bwa sickle cells. Nga bwe tumaliriza dokita, waliwo abaana ekitongole kya charity kyali kibalabirira naye nga abaana abo bagongobala. Kye kireetera omwana wa sickle cell okugongobala? Ekisinga ekisookera ddala nga bwe nkugambye, oba kekali ke waganya omutwe nedda okuzannya bo baali bagongobalira ddala. Ebizibu bibiri actually biri bisatu. Ekisooka abaana ba sickle cell bano bayita mu bulumi bungi. Kakati obulumi buno bwe buyita mbu ba restrictinga ku involvement yabwe mu society, kibafuula socially withdrawn. Ekyokubiri, bafuna strokes, obusuwa buno cells nagamba ziziba obusuwa. Kakati bwe zigenda ne ziziba obusuwa ku bwongo, zisobola ogenda mu motor area bambi n'abanga takyasobola controllinga movements ze, agongobala. Muscles zino bwe zizinga innervation omuntu akola ki? Agongobala. N'ekisembayo okubeera nti babeera stigmatized, babeera kugamba abantu oyo mulwadde wa sickle cell, oyo mulwadde wa sickle, kagamba abantu bakikuliriza ne babeegobako. Kakati abeera awo eyandibadde ne bato banne ne bamukumaakuma tabayina. So kibaleetera okugongobala, naye okuva nga tebava mu ddwaliro all the time, it deprives them of their nutritional values. Nti tasobola kulya bulungi kuba buli ssaawa mulwadde. Kakati omwana era wali olabye ku bantu aba malnutrition, abalina nutritional deficiencies, bagongobala bambi kubanga omubiri gwabwe teguyina kiriisa kigubayambako kola ki kubeerawo. Basically, I think that is the reason. Akasembayo omuntu wa sickle cell asobola okukula n'azaala? Yes, bakula ne bazaala abaana. Naye singa abanga agoberedde amateeka genkugambye ago, omubiri gwagukuuma mulamu, alya bulungi, abeera well hydrated, alina eddwaliro ly'atendinga era eddagala lyalimira buki bulungi, akula n'abeera mu bulamu obweyagaza, n'atakugamba n'atabeera muki mu mbeera ya kwennyamira, era akula n'abeera ne family ki ennungi. Era singa afuna spouse, singa atuuka n'afuna omukyala nga atuusa okuzaala, era abamwattu asobola okuzaala ba carrier naye tasobola kuzaala balwadde. Okitegedde? Singa afuna omwami oba omukyala nga ye tayina si carrier ate si sickler, nga ali free genetically, tayina sickle cell trait yonna, basobola okuzaala abaana bawe ne babeerawo bulungi. Ate omukyala ayita atya mu lubuto, tugambe kubanga omusaayi guno engeri gye gubanga. Yes, we've managed mothers with sickle cells era abakyala bafuna embuto zaabwe ne bazaala. Ekisinga okubatawaanyaamu kubeera nti omusaayi gugwaggwamu. Nolwekyo oyo ye tumukubiriza almost tuba tumwagala buli weeks 2 ajjeko mu ddwaliro mu antinento ye. Okitegeera bano tulaba nti batwala omwezi abalala ono buli weeks 2 akole ki? Ajje, kubanga ye endabirira ye teringa yono muki omulala. Era mwattu omukyala ali eyo ng'olina obulwadde bwa sickle cell osobola okuzaala omwana wo nga mulamu era temwekubagiza. Oba kitegerekeka, just make sure you have a spouse who is sickle cell free. Akasemberayo ddala mu Uganda wano waliwo obuyambi ow'abantu aba sickle cells. BMK ayina ekitongole kyakwatagana nakyo ku BMK awo nga bajjanjaba like they care for sickle cell patients. Exactly. Okitegeera tuyina ku Ministry of Health nga bwe nkugambye, there is high commitment okuyambako ku balwadde ba sickle cells. Era almost every regional referral has a sickle cell clinic. Okiraba? Then waliwo Sickle Cell Rescue Foundation Uganda weeri. Nolwekyo tobeera eyo mukwekubagiza. Abantu abasobola okuyambako okuwangala obulamu obulungi bakola batya? Gye bali. Bannange obulwadde bwa sickle cell buluma
naye si bwakawuka buli genetiko omuna baba waife w'ebusoga obulwaire buli genetiko tibwakawuka aye nga tuligezaaku okubona nti obulwaire tubulwanyisa era tubutoolawo buli muntu abenga mulungi. Mbatumiddeko mwenna abalabi ba Salam TV n'abakasitoma baffe ku Family Clinic. Tubaagala nnyo era tubakubiriza nti mufube nnyo okulaba nti mwejjanjabisa mwekumira ku Salam TV. Programu yaffe eno mugigoberere obulamu ne Mariam Businje ne ttiimu ye yonna tubebaza okutuusa ku bantu obuweereza buno obulungi era ffe twewaayo kuba nti buli omututuukirira abantu tujja kubawa information gye bakola ki gye beetaaga ng'ate eri trustworthy era tubakubiriza nti bwe muba mutuweetaaza okusukkako wano Mariam ono amanyi gye tubeera amanyi gy'atusanga era bwe muba mwekwatako ye mubede yalina connection inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Family Clinic bagisanga Lusaze ku chachi y'Amapeera bw'otuuka e Kasubi awo n'okwata kaboda nogamba ngenda ku chachi y'Amapeera e Lusaze. Family Clinic ojjagiraba bulungi awo era oba otuuse bulungi tuba tujja kukolako bulungi ekyetaagisa inshallah. Tweyanzeege Dr. Zubair atusomesezza ebikwata ku bulwadde bwa Nalubiri. Si bwakutta naye bw'oba nga weekutte bulungi bagiyita hospice care oba osobola okuwangaala ate n'ovaamu omuntu omulungi oba omwana wo n'avaamu omuntu omulungi. Naye ggwe atannafumbirwa oba ggwe omwana wo nga tannafumbirwa abazadde tuli okugaidinga abaana baffe mugende babakebere kye bayita anyway those pre-marriage tests mugende muzikole mujja kubanga mufunamu ekirungi. Badde mulabi bulungi webale kwekomera ku Salam TV naye ka take home Afro Mobile togivaako TV yo mu ngalo kyenna TV yo mu ngalo sula bulungi weraba. Eno ye Salam TV. Kaniz Fatima, good girl. Kaniz Fatima, everyone loves her. She is truthful. She strives the wrong and enjoys the right. Everyone loves her. She is truthful. She strives the wrong and enjoys the right. My homework is done. Yeah, me too. I've also finished all my homework. Allah, I'm totally knackered. There was loads of homework. What happened? Nothing. We have completed our homework. What should we do now? Come on, let's play. What should we play? Let's get up and just swing non-stop. No, I don't want to play that. Hide and seek? What should we play then? What should we play? What should we play? Idea! Hide and seek with eyes covered. What kind of game is that? What? You don't know how to play this game? In this game, you cover your eyes and catch the other people. What kind of game is this? I don't get it. How are we going to catch each other when we can't even see anything? Don't worry, we can still catch each other. It is very easy. Come on, let me show you how to play. Take this and tie it around my eyes. Okay. Now spin me around so that I cannot guess that who is standing in front of me. This way, she will never be able to catch me. Oh no, she's going outside the room. Huh? Rika, stop! Rika, stop there! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay, I caught you, I caught you, I caught you. Rika! Sis, it's you? Rika, is this any place to play? If I didn't come, you could have also fallen down and hurt yourself.
Oh, Raika. Sister Kani's Fatima just saved you. Otherwise, you would have fallen down. Raika, everywhere is not a play area. If you guys want to play, then go in the garden outside and play over there. And you should avoid playing any such games in which there is a risk of getting injured. I'm sorry, sis. I made a mistake. If you guys want to carry on playing, then play in the garden outside. And please, don't play this game anymore. I told you, didn't I? You've been told off. Yes, I was. Wait, let me get some water. Get some for me as well, please. If you're feeling thirsty, then come with me. I'm not getting any water for you. Raika, giving water to others is a great act of reward. The final messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam has said, when your sins become excessive, then feed water abundantly. Your sins will be wiped out in such a way, like leaves fall off a tree due to fast blowing wind. Inshallah, sister, from now on, I'll never say no to bring water for anyone. I'll get some right away. There you go, Ariba. Jazakillah, Raika. Hold on. Oh no. What happened, Raika? Ariba, don't you know the sunnahs and manners of drinking water? Yes, I do know. Then what is this? If you know something but still don't act upon it, it's very, very bad. Okay then, quickly tell me, what exactly do you know? We should always drink water with our right hand. We should recite Bismillah before drinking it. We should drink it sitting down and in the light. We should look in the water and drink it in 3 sips. And after drinking water, we should say Alhamdulillah. Alhamdulillah. This is the correct method of drinking water. Jazakillah, Raika. You reminded me of them. Raika, what do you say? Should we also use this lawnmower? Let's use it. It'll be fun. Let me have a go first. No, it's my turn first. No, I'm going to have the first turn. I held it first before you. But how is it going to start? I don't know. I found the start button. Press it then. I'm holding it very tightly. What is going on? What is this? It is spinning like a spinning wheel. Ariba, stop the lawnmower. My hands are slipping. You wanted that yourself. Have fun and enjoy your ride now. Watch out. Help me. Sister, he saved me. Sister. Ariba, stop this. Dad, quickly turn off the main switch. Raika, don't let go of your hands. Sister, quickly. My hands are slipping. Please be quick. Hurry up, Dad. Be quick. Raika, you don't seem okay. Allahu Akbar, sis. What's happening? Why is everything spinning around? Ariba? Sis, what happened to Ariba? Raika, what happened to you? Are you okay? Sister, why is everything spinning around? Allahu Akbar, is there an earthquake? Sister, there's an earthquake. Please save me, sis. Please save me. Nothing will happen to you, Raika. Don't worry at all. Just relax and sit down here. Everything will be fine. Just wait. I'll go and get some water for you. Are you better now? Now I'm feeling better. You crossed all the limits this time. Allah forbid, what if something happened to you or you got hurt? Don't you remember? Brother Babla was naughty in the episode where he goes to the hospital and he ended up breaking his leg. Allah forbid, what if you or Ariba fell down and fractured yourself? Young children should be careful and make sure that they don't touch electronic appliances in their home. Fridge, AC, iron. Young children should stay away from these. You see, Raika, you could have also got hurt. Thanks to Allah Almighty that He saved you and you didn't get hurt. Alhamdulillah. Look at this. The poor and messy state of the garden is because of you. The whole garden is messed up.
It takes months and months to make a garden, lush green and full of beautiful plants and flowers. And you destroyed the hard work of so many months in just a few minutes. I didn't do all this on purpose. You can even ask Ariba. Where is Ariba? I'm over here. Come outside. No, first tell me where's the lawnmower. Nothing will happen to you, just come out. Raika, what happened? What was wrong with you? Ariba, what were you doing behind the grass? Sis, to save myself from the lawnmower, I was hiding behind the grass. Ariba, all these plants and greenery are very important for us. We should make sure that we take care of them in the same way that we take care of ourselves. For the healthy life of us human beings, trees and plants are very important and play a vital role. They give us oxygen to breathe. Moreover, looking at the greenery is very beneficial for our eyes. They save the environment from pollution, meaning that they keep the air clean. And they are also a creation of Allah Almighty and living beings. Our noble elders also like it very much to plant trees, to the extent that you can also plant trees to convey reward to other people. We should also plant trees to convey reward to the Holy Prophet ﷺ, all the companions, Hassan and Kariman, Sayyidah Fatimatu Zahra radiallahu anhum, and all the believers, because the final messenger of Allah ﷺ has said, he who planted a tree and then remained patient to protect and look after it to the extent that it started bearing fruits, then any fruit that is eaten from it, it is sadaqah in the sight of Allah on behalf of that person. I'm really sorry, sister. All this happened because of me. I didn't do this on purpose. It's okay, Raika. The good thing is that you admitted your mistake, and most importantly, you did not lie. Jazakillah, sister. Ameen. Inshallah, we will work hard together and clear up all the mess, and will make this garden even more beautiful than before. Sure, certainly. Now I'll plant the plants with my own hands, and also will take very good care of them. Inshallah. I will also fully help you in this. Jazakallahu khaira. Dear children, we are to plant a tree and grow a tree. And let's make an intention today that we will play our role in making our surrounding and neighborhood neat, clean and green. Kaniz Fatima, good girl. Kaniz good girl. Eno Ye Salam TV. Sad moments, and more especially death, are inevitable, but malaria deaths do not have to be one of them. Do not regret. The power to chase mosquitoes lies in your hands. Mosquitoes lead to death. One bite could cost you everything. All you have worked for will be left behind. Your children will be left in the hands of no one. All property will not protect you. Sadly, your friends and family will move on. Protect yourself and your loved ones from mosquito bites. Sleep under a mosquito net every night. Clear bushes and stagnant water around your home and close all doors and windows by 6 p.m. The power lies with you. Yo fam, it's that time again. Finals. Oh yeah. Go TV. Let's go. Go TV. This is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. Go TV. Love it. Abeka mara watuzi. Awarungi. Nafe tujja. Oh. Bami kwange. Ana inakuchenja ono. Anko, osobola okozesa essimu yo. Tuyina momo. Va ku mwana gwe change. Nayanziza nnyo. Nange kwegera. Yes. Zo ziri mmeka? Ziri 3 kitundu. 3 kitundu. Yes. Nayo. Sente nga zinzigweddeko. Naye anko, osobola zifuna okuva ku ssimu yo. Batuggyemu ebimu. Mwebalo tegeka. Nze no bwola bankooye. Va ku makya ndi mu shopping. Juma jangu yambe ku munno mutikula ebintu. Muli mutya?
Anko, nero kyabonaabona kale osobola ziteeka ku simu yo ne weekolera ssente. Rabai, musulidde omutima. Ondaze okwagala. Naye, thanks for baraba. Bit, empombo bazikyaliwo awo. Jajja mwongereko. Oyagala nnyo olwombo lw'ekinyeebwa. Teweetaaga kutambula. Gwe ne bw'otuula. Tubeere mu nzikiza. Senga n'atuma olina okugumiikiriza. ...2026 is calling and your voters are watching, listening, scrolling and streaming. Ready to lead? Then it's time to be seen, heard and remembered. Next Media is your campaign partner. From TV to radio, digital to mobile, even influencer power. We get your message everywhere. Whether you're running for MP or local council, it's your time, your voice, your victory. Book your space now with us on 0761 001 890. Better steady, be better. I believe almost all of us have gone through problems with conmen, especially on mobile phones. Any network, somebody will call you asking for your PIN. Somebody will call you asking for anything. Somebody will call you with a problem. All I'm telling you is as we advance in these technology times, I just want you to be steady and be better. In partnership with Uganda Communications Commission and NBS. I'm one of the scientists now doing research on plastic technology recycling, where we can be able to produce other products from plastic waste. For example, we are trying to develop a plastic tile with sand plastic tile, that it is unbreakable, it can be shifted from one roof to another. So this is a project we are working on. It's our initiative as Kazire Group of trying to reduce waste from the environment. Brothers and sisters, Taso Butonde for a better Uganda. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank and NBS TV. Eno ye Salam TV. Eno ye Salam TV. Entambuza ya ddaawa tugyongeddemu ebisoko n'ebinnonogo mu budde obunyovu ku muzikiti gwo wennyini mu kitundu kyo. Era ku Mande tuba ne Sheamus Nikiti. Togwa musuulu tuliba olwo Allah n'akwanukula. Okuwanjaga kukonna ng'akuwulira gwe tossa mukono kusaba togwamu ssuubi. Olwokubiri Sheikh Salim Bosa. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Mweyambise nnyo okubeera abagumiikiriza era mweyambise nnyo okubeera nga muyimirizaawo esswala. Olwokusatu Omulangira Sheikh Ndawula Siddiq. Bino binnonogo byennyini mu budde obunyovu. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره abo tetubatiiririra omuntu yenna akoze akalungi ke nga katono katya yarahu Allah agenda kamulaga era akamuweemu empeera ejyamu. Olwokuna Sheikh Imran Sali. Era nga naye bwe yakikkaatiriza n'aga nti wa in ta'uddu ni'matallahi
la tuhsuha ne bw'otandika kubala ebyengera Allah byakuwadde tosobola kubikomekkereza. Tumwebaza Allah olw'ebyengera ebingi byatuwadde era tumusaba bitukuumire n'ebyo bye tutannaba kutuukako nga tubiyaayaanira nga bya mugaso gye tuli na bya bitutuuseeko. Tukyafumba omutwe olwokutaano Dr. Senjala. Mu kiseera ky'omuntu ng'ebintu bimusobedde, ibaada gy'akyasinze okukola neyagalwa nnyo ewa Allah mu kaseera ako ye ibaada ey'okusaba Allah tabaraka wa ta'ala. Tukyakuteekateeka mu nteekateeka entuufu era ku Lwomukaaga Buuza Oyige ne Sheikh Kasimu Kiyingi. Abaseeka bakintumye basheekha abakulu mu ggwanga tiddalasa ziddemu mu mizikiti naddala eza Sande ne ku Lwomukaaga abaana basobole okusoma eddiini yaabwe. Bayimaamu mukiteekemu amaanyi, ab'ettwale abaana basome ku ddiini yaabwe nga bagiyiga ku mizikiti buli lwa Sande, n'abakyala nabo basobole okusoma ku ddiini yaabwe, tusobole okutambuza eddiini obuki obulungi. Lukyali lusufu Olwomukaaga anti tukuleetera ne Dr. Fidhi Walusimbi. Awo bwe tugambira nti fahadha min baabi awla. Bwe buba nga Obusiraamu bwakkakasaako okuyisa obulungi ekinyonyi, okuyisa obulungi ebimera n'ebisolo, ate olwo kikkakatako nnyo okubeera nti muganda wo ate ye omuyisa bulungi nnyo. Olwo ku Sande Imaamu Sulaiman Kyeyune. Ebisinga okuleeta obufumbo okufa amangu otatwala budde nga wetegereza omukyala, n'omukyala obutetegereza mwami. Bwe ziba nga nga ziri 12 ne tuzimanyirawo ne tugamba nti tujagala nazo nga ziri 12, so si kutuuke nti wallahi saa ziraba. Ebinyuvu bikyajja tereera tulina Sheikh Mutyaba. Agamba Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi. Eyo aya tutera nnyo okugisoma nga tufiiriddwa, naye tutera kuwulira eri gyesembera inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naye nga yagamba nti nja kubagezesa n'ebintu ebibatiisa ebibakanga emitima. Omutima bwe gwekanga omubiri gugenda kulwala, ate tayagala olwale. Y'ensonga lwaki akubuulidde olubereberye nti ekyo nja kukugezesa nakyo, therefore tekikumalira biseera kweraliikirira. Take it easy. Awo ne tuleeta Dr. Mutagubyi Ashirafu. Omuntu ali riba amanyi bagamba nti awangala obulamu bwe nga talina baraka. Olwa la'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyatugambye nti ogenda kuba okola bingi nnyo naye nga byokola temuli baraka. Abayivu tebaggwayo. Obwo bwe bunyuvu bw'ebinnonogo mu ddaawa wano ku Salam TV, olutimbe olw'emirembe. Eno ye Salam TV.